Zigenzo kwera sawe mweyo kumachanga abantu basaba sajja Kabaka okuva ebule n'ebweya batandise okweyiwa mu lubiri Mmengo okwetaba ku mukolo gw'okujaguza amatikkira g'omutanda ag'omulundi ogwa 30 ng'omuteregga atudde ku nnamulondo y'abajjajjaabe. Uganda nga nsubuga kinkakatako okubeera wano nga tujaguza myaka 30 okulaba nga Kabaka atikkibwa. Kakaneko wansi nga njogera ku baffe masomo gitaata. Embuto obedda zisindogoma ku wankaaki w'olubiri nga n'abamu ku bantu ba Kabaka abamu balabiddwako nga banyeenya ku gali b'enjole. Byo ebyokwerinda bibadde gulugulu okwetoola enguudo zonna ezirinaanye olubiri okwewala obumenyi bw'amateeka nga buli obedde ayingira munda asooka kwazibwa. Abakungu okuva mu gavumenti ya wakati ne Mmengo wamu n'abo abantu ba Ssaabasajja Kabaka omuli n'abaami be abaakola obutaweera okuzzaawo Obwakabaka mu mwaka gwa 1993 nabo beetabye ku mukolo guno. Ku ssaawa 5 zennyini ez'enkya ya leero Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwina Mutebi II asiimye n'ava mu lubiri lwe olw'ebbanda nga badde awere kedwako luseregende remotoka. Masomo jibuli obwedda waayita nga bantu bwe bamwaniriza era nga bamuwuubirako. Kabaka mukutuuka ennankulabye olw'obungi bw'abantu babadde bamulindiridde asiimye n'ava mu motoka ye n'atambuza ebigere nga waawuubirako ku bantu b'ekintu ekibasanyudde. Kabaka oluvannyuma asiimye n'adda mu motoka ye era mu kutuuka ku luguudo lwa Kabaka Njagala oba luyite Royal Mile emirimu gisannyaladde. Olwo Kabaka n'asiima n'aveera mu motoka ye n'addamu n'atambuza ebigere essanyu ne lyongera okutta abantu abadde bamulindiridde. Oluvannyuma Kabaka asiimye n'addamu n'alinnya emmotoka ye bw'atyo n'ayolekera mu lubiri e Mmengo era ng'abadde awerekeddwako oluseregende lwa boda boda wamu n'abantu be wakati mu kusaakaanyiza waggulu. Y'embeera ebadde wabweru w'olubiri esigadde yakusanyuka kwokka na kusagambiza wakati mu kusindogoma kw'endongo. Wano abakuumaddembe basanze akaseera akazibu okukakkanya abantu ba Kabaka abadde babugaanya essanyu oluvannyuma lw'okulaba ku mutanda era nga kitutte ebbanga ddene ng'ebyentambula sanyaladde ku nguudo zonna ezibadde ziyingira olubiri. Karuna Kibuule, Paul Mugaba, Dot TV, Amasukulumu.